Abooluganda mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nsanyuse nnyo okubeegattako wano. Nange nina obujulizi bwange mu mwaka guno. Mukama alina ebintu byankoledde. Last year nalina olubuto, ng'olubuto olwo lwa baby girl, abaana bonna be nina sirina mwana muwala. Olubuto olwo lwali lwa baby girl. Olubuto olwo lwali lutuuse okuzaalibwa nga lubuzaayo ndowooza omwezi nga gumu. Olubuto ne lwekyanga, baby n'ayanjuza nabaana, ne batunga ntunga omuggye kuba yali amaze n'okufa. Kaakati neebaza Mukama olw'ensonga nti yasobola okusevinga obulamu bwange that day, that time. Naye ate nagenda olaba tuyingidde, it was December last year. Twayingira this year, nga sikimanyi nti naddamu nenfuna olubuto kuba I was using a family planning gye nali sisuubira nti nyinza okufuna olubuto. Naye the other time bwe nali mmaze okuzaala, banzigye mu baby oyo, baŋŋamba male 3 years nga sizzeemu kufuna lubuto. Naye neebaza Mukama nti neekanga nga ndi lubuto, nawulira mu mutima gwe nga mpulira ŋŋenda kufa. Naye Katonda yawanirira olubuto olwo, Katonda n'awanirira olubuto, nenzaala baby boy era kati ali mu 3 months. Nagenda nefuna doctor, special doctor emukono ku ddwaliro dispensary, n'abeera nga monitoring, tukola scans biki. Naye era twatuuka okugenda okunzigyamu omwana nga baŋŋamba singa tozze leero, era omwana abadde wali we baatunga nga atandise okuyuzaawo. Leero badde toluwona. Actually it was not this year, it was 2022-2023. Oli baby yafa bamuzigyamu 2022, then ono ne tumuzaala 2023, kuba namala 3 months nenfuna olubuto olulala nga simanyi. Kati last year mu November nemuzaala baby omulala. Nkoze mistake wali, it was 2022-2023. Yeah. Nenze nebaza nnyo Mukama kuba ndabira ddala yanzigya mu mikono gy'okufa, mu kufa ku ntana kwennyini. Naye baby wali ali mulamu bulungi, tuli bulungi, tuli okay, tuli basanyufu with him. Mukama mwebaza nnyo olw'ekyo.